kati owa God is in Tawo International Ministries lubijina bweru wakisangiwa nange nesimye era nesimye mukama era ayongeyo bitereza emusumba wetu ogerera kigena maso mugwanga atuze tulaba abasumbi naku zino kiki ekonomeye batabudde bomusa bamu kati naku zine sala bora beganyo kwata yonge mboke evayo bora bendige wabange mboke evayo abasumba baba bawereza bamu kama abatandike wako ngaba kisusiza okirabo kyasaidi obuze wetu ina ate kufe ba Pentecost churches wasi jaga abalokole olwensonga na ba Kristayo kuyera eri abalokole so ba Pentecost tulina obuzibu mu obusokerwako ddala nti tetulinga enzikiriza ndala enzikiriza endala zirina abazifuga fe ba Pentecost tulina ebibiina wawo n'ogamba nti ekyabbaffe ekikulemberwa Bishop Serwadda waliwe gwebityo na yete tuina chebaita ebibiina ebyanna maddala nga ojjukira nti kululi walio faza yali faza sijja kutya muga faza msala ina bintu byayogera kerezia ne twalo obuyinza okola ki okumuka angavula okwogerako naye olaba bulijjo nti bamashewa n'ebintu byo sometimes bakola ne wabaawo nti abasajja nga omugenzi mugenzi omusiraamu emuzaata ng'owulira nti maloboozi weboogera abantu bano bawulira empisa zote ziri nti empisa embi teziri mu basumba balokole bokka n'abala wonna naye nti bo ekibayambako nti bayina se nti webagamba nti ogundi ayimirizibwe oba kanisa yeggalibwe kikolebwa naye ffe newaffe buli omu abeera n'okwefuga kwekulembera kakati oli akola kyayagala which is nti naawe osobola kubeera mu nyumba eyo wakaawo n'obaako ky'olaba nga amazima kikwenyamiza naye nga tolinawo otandikira kumuvunaana kanisa yagirejisteringa either mu NGO oba an organization ngeri under somewhere bwe tolina buyinza bugendawo okujjako era ab'obuyinza okugenda nga we tulabye kino ekiriwo naye nga ekintu kyokka ngavula nze mistake nga njogedde ku kyaki omusumba kintu kirina obuzibu bwa mirundi ebiri oba kirinamu ensobi bbiri ensobi esooka eyokuba nti obusungu bwamukwata ne buyitirira n'akangavulira ku kituuti ekyokubiri ensonga y'abantu abakulu be yakangavula kubanga nawuliramu nawulamu statement gye mpulira nti olaba nkubye maamawo ate gwe ate nolunamugamba nti ate gwe nja kuyita bawo that means nti mu congression omwo mwalimu omwami ng'alaba mukyalo we bamukuba mwalimu maama omwana bakuba nga maama bamukuba nga omwana alaba so ebyo byebyali ebikyamu naye nga mu buweereza tubeera n'abaana abato kati nga nze ewange tulina abaana abato nina abaana oluusi maama oyo yamukasukawo ku kyazi alina emyaka mwenda n'omukuza kati omwana ng'oyo sometime obeera ng'omuzadde kubanga amazima gali nti si nti buli ali mu kkanisa aba n'empisa z'ekirokole era mubawulira noboolyawo bamemba ne bakuwawabira nti nzeewo otali benji oyo aweteeri kakati omuggo ogwo tegwali mulungi awo mu saaviisi naye nga gulina we kubeera omulungi ng'okuba mukulu munno mukulu munno era anti eŋŋambye nti ensobi zaali bbiri nti okwangavula omuweereza omukulu mu myaka kubanga omuweereza aba mukulu mu myaka aba alina kyasobezza waliyo obukiiko disciplinary committees ezisobola okutuyamba naye wano bano abantu abo olaba nkubye maamawo mwe ndabamu mistake ezo mazinga ensonga eyo girabako ki omusumba amaze okwogera ku ensonga y'okukuba nze anyway kabeere muzadde sikiriza muntu akuba munne okuba kubi kubanga ne mumateeka ga gavumenti okkirizibwa kukuba muntu munno kati ate omukulu ye yakutta omuggo n'agaana okugamba wano nze ndi wa magi ekirala kino ekintu kyeyayogedde nakyo kyanumyemu era tukivumirira musajja bamwita kintu kanisa eri hoima ali mu banyolo ekigambo kyagaa nze siri munyolo
kigambo ekyo si kirungi. Omusumba tusumba, bw'ofuuka omusumba ofuuka wa kabira zonna. Obeye bunyolo obeera munyolo buli omu omwaniriza. Ate bwe tubeera ng'omaze okubeera ng'oli mukulembeze osumba buli ddiini yenna. Kakati ogasimyo ekitegeeza nti kakati wabaawo omusiraamu akoze omusango oli mukazi nga nze siri musiraamu. So nakyekyo siki tekyabadde kirungi. Era bwe twogerera omusumba oyo yakwatiddwa bwere nnemba n'emisango gye egy'okugezaako okukangavvula mu lujjudde ate mu kkamera. Naye omuntu eyakutta akatambi kano kavudde kacaaki wa caaki nnaku zino muzi. Olowooza nti bwe. No, akatambi kano kwa kasimu. Kawadde kasimu. Oba zaaki kola. Oba tewali endiga yavuddeyo ku loopa. Kaakati obuweereza buli lwe tuba tuweereza. Manya nti ne Bayibuli eyogera nti abaana ba Katonda bwe bagenda okukungaana ne Sitaani yakungaaniramu. Si buli ayingira mu kkanisa nti aba ayagala kkanisa. Ekisooka ekyokubiri, abantu mu ndowooza zaffe twawukana. Kati wabaawo omuntu ye ayinza okuba yakikwata ye yalowooza mukandage musumba wange adisciplininga kumbe ate ng'agenda mmuleetera kumuswaza erinnya okulikola mu bubi. Naye ate nze ngamba yali osi nakwata kabidi yako sanga singa tiyakakutte yansigadde akuba endiga ze ninga tusi kintu kirungi sawe ne bagenda mukangavula kwegamba embeera eterere. Naye nze nsuubira sandyagadde kulowooza nti yabadde tali soba kubanga gw'okwata omuntu gw'otaazaala omuli maama omuli taata n'obakuba ng'ate abamu ne baakuba bamusinga ne ku myaka. I think tubeere respectful ne w'obeera ng'oli musumba twandibadde tuyigira kumwe naye munnange bw'ovaayo ate n'okwata omuggo mugenda goba abantu mu makanisa mugenda goba abantu eyo saidi ene waffe wano mu lubigi singa oba toliiyo mu bana babaddira mu ki mu bigeno ganja musumba Bright waatali musumba gundi waali singa osanga bakikoze mu kyakiyo ng'omusumba yatuyisiza mu ddembe okwo owaleseewo ekituufu kiri nti mba sobola kusumba naawe kubanga omukulembeze yenna buli lw'ovaawo akuddira ku bigere n'akola kyo ekintu kyonna kiteekebwa ku ggwe era ne kyakiyo kakati saawa zino kyova olaba nti bagamba nti baakutte baakutte ne asisitanti we kati ekitegeeza nti bw'ovaawo wabaawo disipulini gy'olina okuleka mu baweereza abakuddirira. Tutunuulira omwami oli eyasooka yakuba omwana lwa mitwalo ena bakibooko katolika yo omwana ali ku kitanda naye naye amateeka ate esinga okusesa nti ensonga zonna ze tuli mukutunuulira ezisinga zeekwata ku ssente za kkanisa kati tugambe nti ekonomi ebayisiza bubi abasumba musazeewo kuba abantu lwa nsimbi nti oli baamukuba omwana lwa mitwalo ena ona zeera omuwuli ayogera temuzanyira mu bizinesi yange naye ng'ate baakuba ssente be bazireeta mu kkanisa. Nze ndowooza nti ku kya Bishop Kibuuka wabanga kituufu yakuba wayinza okuba nga waliwo obusungu obulala. Mbadde mu abalina otuyigiriza okukakkanya obusungu andi kye mbadde ntegeeza nti wayinza okuba kubanga siri mukwano gwa Bishop Kibuuka nyinza okuba nga simusinkanangako face to face naye okiba kigambibwa nti mitwalo ena wayinza okuba nga waaliwo obusungu obulala ku Bishop Kibuuka. So nze ne njagala okwogera ekyo ky'ogambye kye mbadde njagala okugyayo nti bwe tuba tusumba ebiseera ebisinga waliyo kyetumanyi embeera zaffe ez'obuntu kati buli lw'oyitibwa okuweereza Katonda olwanangananga nnyo n'embeera ezizo kubanga wano oba ofuuse musumba oba ofuuse mukulembeze kati waliwo embeera ez'obusungu waliwo embeera ez'amalala waliwo embeera ezaaki buli w'omala nti kati nkulembera sooka weerwaneko n'ezo embeera buliwo kati ebintu nga musumba osobola kunyega mukyalawo n'akola ekintu. You have not to fight. Yeah. Mu lujjudde lw'abantu kubanga omukyala ayinza okunyiiza kakana ng'omubi oli mubamemba olw'ensonga nti wakula n'eyo necha naye buli lw'ofuuka omusumba buli lw'ofuuka omukulembeze mu ddiini olina okusooka okulwanagana n'obuyisaabwo kati nze ndowooza teyali nsonga ya ssente nga Bishop Kibuuka ateekwa okubanga ayina embeera y'obusungu nga ye nekyaye yatasobola kontrolinga which is nti bye byemuleetedde ebyo kubanga mu buweereza buno sijja balimba tulina kye bayita abalabe abali spiritual n'abali physical. Kati buli lw'okola a slight mistake kisobola okuyamba omulabe wo
okuyisaawo. Yes. So oyina okulwanagananga nnyo nti kino kye ngenda okukola outcome yakyo egenda kubeera etya. Wano ng'obusungu buzze nga wali embeera eze lema kubeera excited nga weerabidde nti after kino nga kiweddewo kikinzizaako. Mu bigambo bye twogera ku bituuti nabyo bikulu. Ky'ova olaba nti batukootinga oyinza okubuulira enjiri ya bigambo omutwalo n'emitwalo naye ne wabaamu ekigambo kimu ky'oyogedde nekyonoona enjiri yonna. Kakati mu biseera ebisinga olina okurivaizinga nnyo empisa, ebigambo byo, entambula yo. Nga tuvudde kale ku kyeddiini musumba naawe oli muntu waliyo abantu abali eyo nga be empisa zisiiwuukikije ddala tubadde wano neyiga kisa kya Mukama nerinnyo oluwulira litambulira kwagala mumusabireko omukulu yavuddeyo na kankiiyakunamidde ensi kati imagine ayina abakulu eyalubuddeko eyabadde akunamira naye n'atamanya nti buli agenda okadawunoodinga musimi oba omukunamidde maama we bwe bamulaga tiraba mwana wo n'akalaba n'akamayo maama noyinza obutamusaasira nyo naye abaana nze nsinga kusaasira abaana abo nze omanyi buli wemba ngenda okukola ekintu neebuuza nnyo nti Bridget wange oli ku ssomero banaamutunuulira batya nga nze kitaawe nnakyenkoze kubanga amazima gali nti abazadde bano bo bakkiriza obulumi bwonna naye abaana bano be tuzaala tebasobola kuwanirira obulumi bw'oba okoze so nze era kisa kya Mukama ndudde nga mulaba kubanga muna NRM ate kyenjo okugamba nti omugundiivu yo sayidi z'ekiboga so we nasooka okukalaba nasooka ne neewuunya ng'omuntu neebuuza era amazima gali nti nagamba nti kiki yabadde alina kyanywa oba alina kye baatabiseemu so nze kati nga tuvudde ku kisa kya Mukama nze gakubiriza abantu ffenna embeera y'ensi ereme tukozesa kubanga abantu abamu mazinga balina ensobi balina ensondooza gye balowooza nti erinnya olinne mukukola mbulungi kandikole mu bibi afazaali oli balikulemye mbulungi lireke kakkana omwana wo ajakeera ku makya alikukolere taata wa Museveni yali tamanyiddwa so kakkana taata wa Fresh Kid yali tamanyiddwa taata wa Ruto yamuweerera bbanga lyonna nga tayambala ngatto so erikulema okukola mu bulungi lireke olirekere abaana basobola oddi kuyambako ne balikukolera ne bakweta taata wa gundi tuyanza nnyo musumba Bulaiti olwakadde mbadde nsaba otwesala ya bigambo nga bisatu gy'omanyi enkambwe ennyangu Mukama yaffe tutwalaone mutoolo oyo kuba tulina bye twagala mu nsi muno naye nga bikyagaanye osanga musumba akoze ku kyenkya kya wiikendi amamotoka tugenda gavuga ekitiibwa kya Mukama n'amayumba njagala kusooka kwebaza management ya Bukedde etuwa akaaganya okwogera eri ensi kubanga sifa abasingayo nnyo naye era neneebaza ba producer abatuwa omukisa okujja okuteesaako kasabe kitango mulungi Katonda w'eggulu Katonda wa bakatonda njagala kusooka kwebaza olw'abadde bo banabaza nabo kubanga ndi wamu nabo wano kitange nkwebaza njagala kwebaza era nenkusaba taata otusaasire olw'ebigambo Bayibuli egamba munufu w'ebigambo otembula mu kwonoona tusaasire nsaba omukisa gwambale abaddu bo ne bazaana bo nzikiriza Mukama leka omwezi guno ogw'omwenda namba mwenda etegeeza kuzaala wabeewo ebizaalibwa ebipya abantu bano Mukama nze mubasinkana nga bampa obujulizi kubamba Bayibuli egamba nti obujulizi emmere y'abaana kitange kikole mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu nga nsabye Amina. Bwewaawo tweyanze egego mulungi akyekubire ku Bukedde TV tugenda kuba nga tetuddako katono nnyo bleke tubeye nga tukomawo n'ebirala bingi nnyo ninamu abagenyi maasawo abasawo ate era ninamu olugambo ninamu ani azaaliddwa n'ebirala bingi nnyo tovaako tulinayo kifansa bulungi kwefaako katukuumuzeemu katono nnyo tukomewo.